Katonda wanga gururi sodene serubale gurudene dobozi rukaba wabiona laba tufuka midewa nonga tuwe wongachori fabazana na abadu kuruwa umudu wa mujagali na bamba kwe wakwaso kukumenseno wakwaso kumebiriro elabi ya kumi okufa kumwaka gugolu veleverie mpaka wafiride kumiaka jaina lero salomo laba wetukubi ya mavii emna kumunana nga tulimukungu waga kubanga watu te jaja wafe ujagali ebereta baza egeno kumenzi kilizeno ebereta ala egeno kununule kwangali ya fe Uganda okununule nsi ya fe na okununule nsi kiliza ya umana wa umudu gavu salongo tukuwa samsoga yuna yangu demwechi yungu meru ne Uganda tukukuwa ase kwangali yuna nsi yuna yangu demwechi yungu meru oru umuduo ujagali na bamba jaja wafe na matuku vya mavinga tuko olo msaji wa mkulu sawa mara msoke gagoa maliru wa mwevi ensine guru elanga kwe chifundi kwa chense tuko uwala kwe jaja chinene batenda gagoa lumbe kwe chijoloto kwe na jakulera kwe koja wabana salongo wefura no vila mbulamu jaja wafafuri duwa mbulamu kwe senu nanda mbo moyo na matuku wa so mudu wa mjagari na mamba omulamuze chisa ebebyo no msaji webebyo nebi ya msoma ko musonyiwe ebibonyo obonyo byentana tukusaba omujje wano mutwale mu lusozi wa Lusensi omutwale mayembe gambogo eri bajjajja baffe bamwanirize jajja kiwanuka mugulire emulyango gwegulumizo salongo omutuse mulyango gwegulumizo kubanga afudeti yeganye buwangwa bwe bamama banalongo ne basalongo jajja waffe panga tene tubadde nga tusekererwa nga tudulirwa tukonderwa twali sikumanyanga naye katwa kutegera tiyegwe katonda wabajaja bafe tukusaba otusiga akaziga akagombo tusanyusenga buli atulabye ko jibere mirembe eri ffe ne mirembe eri enseno salongo situlekere nga kwebaza kubanga otukumi nga tuli balamu n'ebizibu byotuyisiza mbingi ani yali amanyi nti naffe tulijjukirwa ne tuwebwa ekisonyiwo ayi kyetonde katonda enjuba emunyenye omwezi bituagire nga bulijjo nga kye batusiime ne betufuga basiime otusiga akaziga akagombo tusanyuse nga bulabula atulabyeko bajjajja baffe jajja nabamba yonna gy'ogenda eri emizimu gy'abajjajja abo obadde nabamba owa 38 salongo laba tukusaba otuddize nabamba owa 39 jajja waffe nabamba laba tukuwerekera nga kino kwe kusaba kwaffe kwe tuwaddeyo okulwaleero laba obusoga bwonna bwe buyuguumye laba obwaki abazinga bwe buyuguuma laba obwakabaka bwa Buganda salongo bwe bwewaayo gy'oli nga bwewaddeyo okusabira salongo abakungu bonna aba gavumenti eya wakati bonna bewaddeyo okuwerekera olw'emirimu egyo gy'obadde okola olesezza dde tukusaba osse mwoyo wo ow'ekisa onoobeera omuzimu gwe tugenda okuzimbirako enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tukwasa eri emizimu gy'abajjajja abo buli muzimu gwe ngenda okwogerako mujagamba nti atenderezebwenga agulumizibwenga omuzimu
jaja wa fomsige sebi ya icharanji. Aguri mezuwenga atengeleziwe. Omuzimu mama na muganya kukireka. Aguri mezuwenga atengeleziwe. Omuzimu jaja wa feradi chisomba na bima tofu chitakachana wansi. Omulangira na chionga ombazo muweleza. Luganda kulio lugene njaratiruda msukuruwa na mazingo mluta nyanja. Musamize sebi desiri yega na rubare njumba sekavaka wanko kondabiru wamu. Dira ebye wongo. Aguri mezuwenga atengeleziwe. Omuzimu chigobuche ekazinga. Aguri mezuwenga atengeleziwe. Omuzimu guru. Aguri mezuwenga atengeleziwe. Omuzimu chimbo wa mizimu minyivu. Aguri mezuwenga atengeleziwe. Mizimu omuzimu na bukenya birunji. Aguri mezuwenga atengeleziwe. Mizimu jaba jaja wafejo na jetuwa gedeko na jitayo geduako. Omuzimu jaja wafechi ntune mama nambi. Misamba jona ejitudembo soga. Omuli olusozi kaguru. Omuli olusozi iingo. Omuli olusozi waitambogwe. Omuli abama sasa bonana abama gombolula. Bonava tudemu buchacha mzikiza yobu wangwa nenono. Bonava wayo okusaba kwabwe. Rijaja wafevu jagari nga bakutera kakabani ranga bawaye sala. Otendereze wenga gwechitonda wanga na mgere kaguru liso dene. Ogulumizi wengo wewe chitiwa eri ama wanga gona. Gamusinze nga munimizago uwe wawo. Tunayongero kuunga myaliro musala ya fesembayo. Tuja kuongero kuunga myaliro jenzi kizayo wangwa nenono. Esale nechagenda maso. Gatukubia mavitu kusabira. Era gatukuwele kira gwe jaja wafe. Ai jaja wafe chetone katonda wanga na mgele kagulu liso dene. Nyueze zikiriza ya fe yobu wangwa nenono. Kaimba kagamba. Jaja wange sasi. Ndeze kumpi nawe, nywerele kulu tembeo, olwalino. Esale chage na maso katuulirize bakabona abalala. Katugenda okusaba, kabona kayiji, ekitundu ekisooka. Echo kusabira omugenzi. Echo tundo, echo sara, yo kusabira jaja wafe, naramba. Anjaja fe sama wanga musoke, ngotunde mumpaji elechire, kuwemi yoyo msangu eje mtu umetuweleleza. Jalo nda omuduwe nabamba ujagari. Mkuwela omuweleza kuwana mgereka ya gereke mgabo kimuje mgabo jevila mjo na. Jaja feso mara. Tuluwa nukakano suwa sanyu wabula alwanaku ya kubiru wako omuweleza mnafono. Nga tutituwa ko na jeyo jemuni mwuramu obutagwao. Fenari okuro. Enjaja fese omara. Tuluwa no kakano siwa sanyu wabula ranaku. Yoku viluwa ko mweleza muna fono. Nga tutituwa ko. Na jeyo jemuli mwuramu obutagwao. Fenari ya kuo ya tulina okuita muu. Ngawe chari mkuzariwa. Tulino kuda mkutavirao. Kukusaba uwemi rumajarade aweleza joli. Jumuwewemu empera. Kuvanga tumugwanide. Okujuko miyao eleza deli. Anti nilino. Liazi ilana yukubebu wove. Uruamu za dewario. Tukwega ili te elanga tukusaba. Babachari ya balamu. Utukume. Utuongalo ufumu. Ukutwala emili mojo. Jenomu maso. Ukutusa. Nafe wetunufura. Ogulambwa fe. Anti yokubo. Mwetulina. Ukuwani sisa. Ogulili jino. Ajaja fe. Sewa mara. Sasira. Ya kumeza delino, elsiga de, itayo, imurende.
ndiyo natu yusabanga tuita nusewa mala musoke wa omuchokovu wow. Tonda namugereka omulezi we bitonde byonna era omuwambatizi kulweje ly'abaana bo abatonde abo bwe matu wa okubeera obukuumi bwaffe tuli wano mu masika n'ekiwubaalo ekyensusso olwa munnaffe ono jajjaffe Bujagali atuvudde ku maaso n'atuleka nga twemagazza. Tukusaba mu bulamuzi bwo obw'ekisa omulamuzi ekisa n'obusaasizi omusonyiwe ebyo ebimulabye okutuukiriza ebirungi tukwegayirira omuwe empeera mu mirimu gye gy'abadde akola olulwo n'olw'ezzadde lye n'okulwa omwana wo jajjaffe Sewamala Musoke Sewamala omwoyo gwe gukomewo gye tuli okulamulanga n'okukuuma ezzadde lye ayi Mukama Katonda naffe abaddu bo n'abazaana bo abakyasigaddewo tukusaba otunuulire emitima gyaffe naffe otugumye tweyongere okukuweereza n'obuvumu kubanga tumanyi nga kino kyabaawo era kiri mu kugererwako anti naawe bw'otyo bwe wawaanyisa omubiri mu mubiri gwo n'omwana wo bw'otyo bwe wanyisa omubiri gwo n'omwana wo gumya namwandu abaana bamulekwa awamu n'ab'enganda zonna ayi kyetonde Katonda gumya namwandu n'abaana bonna ne bamulekwa kitundu kyaffe kikomyawo katuulire agulumizibwa ennyo kyetonde Katonda atenderezebwenga aweweekitiibwa ayi kyetonde kannamugereka kuno kwe kugerako mu bwakibaawo buli kiramu okifuula mu kiseera kyakyo ekibadde n'obulamu n'ekiba ekifudde mu mubiri awabadde essanyu ne waba ennaku n'okwaziirana namugereka omugerensi wa byonna munnaffe ono jajjaffe Bujagali atuvudde ku maaso kaakano tuli mu nnaku n'ebiwoobe n'okwaziirana tukakasa nti jajjaffe Bujagali era tukkiriza nti gy'ogenze oli mu kwesiima tusaba kyetonde Katonda akulamuze kisa ebyo byonna ebyakusobako akutaase ebibonyobonyo by'entaana era akutaase omuliro ogutazikira ayi kyetonde Katonda tusaasire tusaasire tubeere n'emirembe mu nsi ku lw'abajjajjaffe weewaawo tweyanza tweyanze okwongera okwewaayo kwaya otwalire eddala mu kwewaayo
Mama waiswe senga kezi ya kulanama
abaso gatu naisa nukubona. Mama chewa koze tichikole kamutitizi. Aba kulembe zengai wewe tuenda mubuso ka. Tuendo mkulembe zengai tunabana imunaku. Ni mwesano. Okusi ingaba ito kutunagani okutu iba. Kantualo mkisa kuna ukwani za wakavona muna mwena. Umasomo ita kikino okufere. Maidoto jisaku baba isa na baba. Kantualo mkisa kuna ukwa wakavona muna mwena mwena mwusoga. Timuhile kuwano wakavona ku. Kwa wana baba taitinga mwusoga. Ni wakavona. Aya ni kuwenda haba fude kwa idus. Mwusituke wanabona. Ni wakavona. Mwusituke mwile wako. Haba mwusoga. Mwena mwena likuwenda ya nombeni. Wano, uledi mjali kabona, nabona, haile wano. Baba, iso ifwe, mwitonda, ababoneku. Mwile wano wa nabona, nabona yangu wako. Mwukamile kwa baba, abateko mchisa. Abaso gabantuwa ikiliza ino mwitonda. Banali na idini, yetu ni msaa weno. Titu tutonze uwa idini ya kangabandi webalo uoza. Wabula alosamize, tuwa litu izibwa inuma. Tuwe kolemu omulimo, katukulembe la isa ifwe. Saba kabona mwitonda, ya wandisa edikilizeno. Elatu ayongero kubanga, tujitusa okube yenda ulo. Kale wani musuwezi, takasulibwa yosulibwe, aja kusabiruanga. Le edikilizeno. Balekele nga mwa makobamu mulibaka afiri. Ni mwa bayi lukafu, bene senela bene ndikiriseno. Timu ida kusinza bazungu kuba timu banga bazungu. Abana banambi ni kitu mliyo. Liyo. Abana banambi ni kitu mliyo. Liyo. Bananga chili mwagazi walu naku. Aye kafundikire. Ngane bazoyo itonda. Lisodene. Kibumba, abalese wano mwena mwena, bumbamu irayo, abaisayo mirembe. Ti kanfawa ikulunga, nsi ndiko kwe baza. Eri ya batu wano wamanga, tisobo la kufanga, tibakoni yeko. Baba President Mudungu. Tue yanziza, umulimo kwa kuzi mtifochi nungu. Ya tuivasa nfu. Baba wange swabula, baba wachitu. Na baswe zima na wana chikulu. Mwena mwena tiinza kufaka nunga tukone kuso ziendo na mkuru kusoka. Baru uka. Mukoza mwini mwune naino. Mukukolo mukolo kusemba yeri baba waifwe. Na bamba. Mbisa wa programu. Abachwe zivanga abo veyandule kumbate giri. Abe kusoka. Mkasera kanoke njini tuweyanze ge. Tucha agenda no kusaba maso na hika wali huo mkolo. Ogwaba chwezi. Waliwo mukolo ogwaba chwezi. Eromu zindalunguzayo. Eriaba chwezi. Okutambuze chitundu tundu echi. Ebitundu ewe bicha agendera mkusinza. Bicha agendera mkusinza. Nganaba gendo kuhigiriza bakabuna. Mwemwe teka teka. Mkase raka numugane. Wechi ya minister. Yazabi jambo bingi yona yogira ku kwenata ndikira raja mais. Tuyimirire tumbe kitibwa kyo butonzi abemikwana. Oh,
Let's go.
Ezuro
nyu kirenga mukwe o mwesigwa chitawo kwe yayambaza o muri kwe kansa nyu kirenga mukwe o mwesigwa chitawo kwe yayambaza Tchau, tchau.
tondera we chitio Ne kuloi munguza Munguza kukuka Simu sango ya teka wenicho Kore liansi mukwa Kori usi Kukacho lugeno Kore liru Tuma momu weza Laliyo mulyango Olimu mpyo itondo Muma soga katonda Yeya sika zetara yo Zabona mayumba denanya peo Emoto kane sente Yalifuga Wagamba fa Eliyo liwa likomye Alwa niyo mulyango Ariga wisa, omutambizi, omukoro, omukoro kuno. Sama sikapa mkatonda, kusanyusenyo okulaba. Wewao atendeleze wenga, agulumizi wenga, awewenye chitigwa. Eriyama wanga gona, gamisinze nga mlimizago, wewao. Awaso gamulio, mulio ulonji. Chitalo echa dada waife budagali dada wenzi kirizeno eyomwana womu irugavu dada waife ajire na ya ajire bulonji kube bintu byona abikoze bukalamu nebyo oluso gatiru idi oluso goru tufulwe rugando rumenefu menefu orugando rutufulwe rusogo rumenefu menefu bana nawo aha nsangaire okutwaliza wamo nako kabadika jakola okutwaliza wamo bajaja wabana mwena abasoga abaganda abadama abalugwala abazungu mwena bana ekitalo nyo kitalo dala naye ekikulu kwe kumukolera embaga esemba yonge fanana etya bweti tugatenga loza fe twebaze jaja wafe senga kulanama senga wegwanga mama wabana Yebalo kufulo mkono kuno mbwe chitibwa. Mbasawa wakiriza, mumukubili ngalo. Mbasawa nivanyama wakiriza, jake wakubuja gali. Abate wanzikiriza yabu wangwa nachi, na nono, teri chibina chabasa wabachi nansi, teri zikiriza no mguanga weri, gajaja wakubuja gali tiyajifu jakodusu. Sibwe chiri, kakati abasoga mukoze mikolo enaku munana nga mujikola bana etubebaza mama lokunywerera mu buwangwa mama waifa budagali nabamba yemererako ojeko mubakiriza wano abakiriza mu nansa bamuyimirire mama bujagali nabamba abali eyo mtu leno babakole kifana nyinga muli naye kubanga noyo kugenda kwe kujja kubabwe kuti ngo kwapa Timumwera biramu muwerekere abada atambulanga naye. Nsaba mumunku bire kifananye senga kula na majango deni. Jango deri. Aha. Batukube kifananye echo tuli kiteekako nti bwe twali mu kukabira bawo. Webale nnyo, webali eddala okwerekera bawo mu kitiibwa. Ata ovaawo ojene mu bakabona bano. Chiwedde. Jango ne mu bakabona bano.
atoma lirizoge ne mkwayeri na yo imirirewa wakome chifana njina vo. Aha, mumukome chifana njine vana kone avo, baka mwona vata vande mchifana nchirimu sembere, mama kule mnama nawe sembera, wano. Aha, kabona kato, bakule mbele atoma tuare mkwaya, bakule mbele watuare mkwaya, kwaya muimire mfune chifana njinga mwine mama. Mama kule mnama nawe genda. Inao kwaye kwetaga muimirire mufune chifana nyinga muline mama oye mama wape bujagali nabamba otyo chumuchukumire dala ti mama alitukitsira nabakola bana ikuyanza kati abana magege wape bujagali mama timuvao abana magege wape bujagali bamulekwa mutudewa tubade twagala kufune chifana nyina mwe Bamule kwa majeje ofu jagali musituke wonawe muri ngori mwana wa bujagali jangu jangu funa chifana nyine mama tufune chifana nyi chawamu gaje ofu mudungu chifana nchiro tichikuzira lwakuba bweda sikulama mbade siku jangu abana ba bujagali nabo funa ke chifana nyi nabo ye wawo aha tufune chifana nyi chawamu echawamu we wawo we bali nyo we bali ledala Abo bivana mamu jagali ya bali mbimiufu, timutuera vida. Ngawe tuzise tata wa matena mwewe tulikolachi, we tulivazika. Kakati tata mudungu, tona funa chifana nina bakabona. Uri wanzikiza ya mwangwa na nune janguwa ni gatozi jemu. Bakabona mwino funa chifana nye. Mano kakuru wajia wano, profesa funa chifana nye, profesa Patrick Mudungu, profesa Muno, na ye o funa chifana nye na ye. Aba antumano, bakweta aga. Ate present tonafuna na chifana inasenga kula nama tonachifuna ii abintu bino aha eva kwatile kao changuwe yanguwe soka chino ni present muno echo chogo soka achiteke mchikume mulungi echifana nyecho mchikume mulungi ngenda mukuletere mayuge nja kumuleta aha kati situko gende mba kabona Gena mbakabona, bonofune na vechifana nyi. Sichi tima chivi, aha, sembe rao bakolechi, bakukume chifana nyi. Bakameramani, mkwate chifana nyecho, mudungo yo, aja kutuza mbusoga. Aha, kata ufao gende mubali, baba ni na baba kulinze. Gendo kukwate chifana nyecho, mkama katonda wabajeja, kusa baba omkisa. Mwetu lile, mama dayo. Wedireyo abana ba jaja mujagali bulna mubalabi tofayo miwa awanje budagali aide wano ogwanzikiriza yo buwangwa nachi nenono nyongero kubaniriza nyongero kwaniriza jaja wa fesala ngo mukasa mutiyama kulike kubo wabale kujia okukamira jaja mujagali Mujamu kwa kati kwa nchino. Ye wawo. Wewa le kuchia. Wewa le umulimo. Aba sabo nama inyamu njangalo kumatekeza. Omkolo kuna tukena kutambuza mulonji. Mumbera muzikiza yu wangwa ninono. Nasaba kunjuchi. Nensaba nti njuchi ogenze magombe tugate. Njuchi tiwakola mulimu. Kati nsaba jaja mujagali. Mkusaba entelo zore se muzikiza yu wangwa ninono. Sikwe, tukwakakane, tumaramamu, jani songa wakitu wa ukana. Basama na mangama njagalo kumatekezo, nisama kiliza wenzi kizayo wangwa henyono. Nisama kawona, mitiba na mbili tibipa laki, tibipa na kanatono tata wange, kata wanga njapo mkisa. Wow, kumira mkama mungare zamani. Kasama ni manyemo Abakiriza mwinawe zikiza yomu wangwe neno Nsaba katonda wabajaja Aba wamu kisa Sima kuli? Wow Zikiriza yomu wangwe neno Wabageche mutensa Ninga alabageche mutensa Hey Batudamba tukume chifana inga tulife mna Chifana obutensa Nikuenda tuteshe Tuena tuena Ukanda ni mshoga Nishaifwe, bali galala, baba nchi,
Balikidala, Bugabula, Bujope, Uganda, Bona Bona, Baba Alala, Bajabazinga Bombi. Ngabule nde tamluso ganti omutaka. Na baba taka, bali galala, basalachi, omukago. Omuntu wakolene ekibi alimukira Buganda. Talimukiraga, Kenya. Uganda. Era kyoba tuwezeyo abasoga. Ndikwenda batuli abasoga twena twena. Tube kilala, buli omu, awulirize mwini. Yewao, tato inacho ngamba, abantu abo, abantu abo banga nokulira ndobozi lyonga. Kale kusibweke. Kale kansabe mutule, mutule tumalirize. Kale nabasaba nabanyabo. Abakiriza mwena benzikiza yobwanga nenono. Eno yesafisa yokwerekera jya. Ngatuli muki? Omo. Ngatukanya. Jaja wafe mwali, katonda bwe yatonda ensi, ya jiteka teka bulungi, na teka teka kurubere veri uruomana wa omudugavu, nga omudugavu ye mtu omuchi, omubere veri ye. Bajaja ninachenda bie wano, kubacha bazinga wa busoga, nga waka mandi ya baba, nono, fesrupa yetu katama diniko, na kare nga wetu saba, jibere nsonga, na fetu waze kusabina jaja wafe. Era bwe twazo kusabira jjajja waffe okuva lwe twatuuse nga jjajja waffe afudde era tuli mu kusaba naffe tubadde tusaba okusaba kuno kumerawo nga katikkiro waali naye taata waali wuuli taata waali ate bwe yabadde ayogera ayogedde bulungi kale nno basebo ne banyabo nsaba bakkirize mulabe saavisi yaffe nga bwegenda okukola ki okutambula basebo ne banyabo tuli bajjajja b'abaana tuli basawo ba kinnansi tuli bakkiriza ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tuyina eddiini tuyina ki enzikiriza era tubadde tusaba naffe bannaddiini bali timulwana naffe nga mugezaako okuyita mu bantu abalala nga muteekako agakolimo abo batta abantu abo basaddaaka abantu abo batemula abantu abo timugezaako kubakola ki kubawuliriza emmandwa lubaale emizimu emisamba abalongo amayembe ebyo bibereberye be bamalayika ba Katonda abalamu bantu ba Katonda bweza era egyo emyoyo egibadde gyetoloola ekyoto kubanga bagambye nti obwakabaka bw'obujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwebikolebwa mu ggulu lubaale atulinnya kavaawa waliwo alaba lubaale waava lubaale avaawa mu bwengula lwaki tumuyita olubaale lwaki tumuyita lubaale tumuyita lubaale nti gyemyoyo egiramulira mu lubaale egiramula n'obutonze kibumba afumbuwe mukitegedde bulungi bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza bannabusoga timulowooza mmwe enzikiriza eno mpya timulowooza eno yenzikiriza embereberye akati abaga katugwako 1876 ku Blaza Hamani ne Mapeera bwe bajja wano nga bazze ne missioni nga bazze n'ekigendererwa bajja okusaanyaawo obuwangwa bwaffe basobole okutufuga naye naawe omukatuliki oli mu buwangwa naawe omusiraamu oli mu buwangwa naawe omuwalabu oli mu buwangwa naye lwaki otusibako okutusinzisa obuwangwa obutali bwaffe bantu ba Katonda mweza akati ffe bwe tubeera mu buwangwa bwaffe mugambye nti baba waife wakuziika kiro bassebo ne bannyabo timukimanyi nti olubereberye lwali kizikiza bwe kibeera ng'olubereberye lwali kizikiza ng'ekizikiza kye kyeyalula ne muvaamu ekitangaala bujakali bwe baali bamuzaala timumanyi nti bamuzaala mu nzikiza kibwe kiri bw'ogenda mbuliri n'omukyala toteekawo n'ebulangiti ng'onoonya enzikiza olyoka otonde kati oba baamutonda mu kizikiza lwaki mwagala tumusinza emisana lwaki mwagala tumutereka emisana bassebo ne bannyabo tumutereka mu kitundu ekyo ekyenzikiza nga twagala okufuna bujagali omupya akomewo ng'omuzimu kubanga mumuyise mugenzi olwaleero bw'abeera mugenzi tugenda kumufuna ng'akoze eki ng'akomyewo bantu ba Katonda bweza olwaleero ogamba otya nti ffe sirina bamalayika malayika ebadde emutuulako n'ateeka akaliba ku mazzi abadde takozesa jjajja Mukasa jjajja Mukasa si ye nannyini nnyanja mwenda nti mukimanyi nti jjajja Nabamba ye yabamba ensi n'eggulu okutali mpagi era tali mwaliro gwa mukaaga bassebo ne bannyabo teri abawakanya tujja kuziika jjajja mu buwangwa n'ennono ekigambo kya Katikkiro agambye nti buwangwa naki
Natono. Kujakali abade wa mikoro. Eranga ba muita mulia ntamu. Talia kuntamu efu mbidwa kwa mtu mulala. Ntamu yebera mpya. Namba siga gabera mpya. Sima gali. Wacho zatu kogemberi jaje wafe. Ngorusu wasuze namba kazi tiwakaba na lurumbe. Choko ya karoku ingiro tukwatile kumubaka wafe. Omuchafu waze. Wow. Batu wakatenda baeza. Wow. Baeza nyo. Wajie ni. Jakala kumategeza wasoka mkumeno no ya mwe. Mkumeno bare wa mwe. Enzikirizenu. Ega manti atendeleze wenga. Agurumizi wenga. Awe wenge chitiwa. Ama wanga gonaka musizenga. Mubu wangwa wago. Sime chiri. We wow. Wetuma tulimbu wangwa wabu soka tubu menye. Ngatepe tukumo bu wangwa na chiri. Nenono. Banabu soka. Ebyo kulya webiri, ebyo kunywa webiri, na yena forwarero wetu kozechi, wetu bafunide. Katikira gandi timogera kudini za bantu balala. Sima chiri? We wow. Na yetu pankinze kuchache mbangao, uwachechi nabuka, bana ye mulokoke, Yesu abaita, muino kuchacho, kanga nenga temugudu uruvege, nemugati kino usamire na ufune kusenti. Bakuma kapatia kwa mbukare zamani. Basama na manyabo, njakalo kumate geza chigambo chino mchitegele mwono unji. Banabu soka wakabona neba nabona. Kulane gamba njiza jaha. Bwechiri wanga chituse. Nasuru layo kusala kwa katonda. Walifatu kuliba kuwanguzi. Ogenda kulabe bibinja ne bibinja. Ngabi ingira fidini la. Bulichimumu buwangwa wachonga mkama katonda baya kolachi. Baya chitonda. Kati ya chisera chituse. Mujakari ya ingire mbu wangwa bwe. Ngamu kama katonda baya kolachi. Baya mtonda. Sima chiri. Wow. Na kama tina ya alinyi giroyo. Ava mbu wangwa bwe. Alinyi giroyo ava mbuchi. Mbu wangwa bwe. Kakati basimu nebanya baba soga mnyezo mbu wangwa. Na yenga bwe mnyeza nezikiriza. Pulida bama sazanga mwe anjula. Nze Paulo gundi. Owe ruka. Nze Abdu gundi. Fesitui na manyagabu du. Titui na manyagabu. Paulo mugarinyi senyonyi. Gabenge gaba. Kumia mukama mungareza mawini. Badu waka tonda mweza. Kwa chile nene na vile. Basama ne manyamu njakaro kumategeza. Orwane reringa Paulo tomanyi makuru galio. Yokana tomanyi makuru galio. Na yeme vana yogere rinya na bamba. Ouli doku yikiriza. Okuwa mkuru wechika. Mwabata asome chilamu. Agambie. Ngasome vya fayo. Na areta nerinya nilimu mjakari mambatiza mkatulichi. Elai se wechi ntuche. Janja wafafudesi mkatulichi mjie kechi vye chisikire. Yamanya mulamu. Batumaka tonda mweza. Kwa shine nene nabini nene. Kare nabasemu ni manyamu. Na festu inaje tunabasanga. Wana wetu inopa kulachi. Okubasanga. Onakulumu. Naline jaja wa fesawa kiliza salongo mkasa mutiaba. Netu imbaru imba lugama. Tulina kusamira. Tulina mwena musamire. Tulina kusamira. Tulina. Tulina kusamira. Tulina. Wamama samize. Mwena musamire. Tulina. Tulina kusamira. Tulina. Tulina kusamira. Tulina. Wamama soka mwe. Tulina. Mwena musamire. Tulina kusamira. Tulina. Tulina kusamira. Tulina. Bandu waka tonda mweza. Wachine nene na wendele. Kare nebasebo ni wanyabu. Abantu njale baruma wamambireke neyongere yo abakati neyongere mwaniko mkono nawe basama ne manyame chitegeza nti bintu bino mubitegera era mubimanyi ngera byafe byachi byanono omusamizo omu yagamba yayimirira wano Kampala omusamizo omu ewao na agamba yagamba tako yagala kumanyi yagamba Yaganti koma weka, chitawa kulindiride, tiwazali motio, ensia kulimba limba, tiwalimu yae, binibi vire kodala, mwena mwe iwa mkanisa, kubanga je muitewa mwe. Na koma unabaganti lengere mbata, lengere mbuta, ama kunjuka kuno, baba gamba kune wakamwe yuna kanise, kanisa ye wa mwe, mude wa mwe, sana yonza. Aburu ganda bate wabwe Chache ya matonda ngamu nyifu Asiba mubi wubakaba Ye unyaba tuwa matahia Laba Ama kuhula
Gaya karande mama tumemirimu Jajawa itamwe na chava gala Mumwe yule sebi tuatamie Batu wakano naboza Ni mwana wali sangwa sirijegana Ni mwana wama yembebeba kumieka Mwene nyumiri zawebula mwange Eralie dembe Nye dembe Timulibana baruware Timulibana bama yembe Timulibana bama yembe Timulibana bama mwe ya gare Ala sasa mwriyo Mwadeyo Batu wakatunda Nabi gambebio, mwide. Tuina okuigiliza kwa mirundi menje. Na yaba genji mwenaba tuka, tusa nisoku malaba. Betuko sazolo anelonga tuboge deko, tubega hili deti mtu sonyiwa, mkene musimwega hili misamba jaba jajaba mwenje mwari ya moro kwe. Gwabande nesabo, ngaton nasamira, abana mwari waka, bazize toyakara bateka teka, ogamba tata ya nzarandi mkatulichi, mkwega hili dechisera chigenda kuja, bakubuze ntimani labuka owange gwali mulezi wo bagenda kubuza ntimadi nuka owange gwali wabuwangwa chi ogenda kudamu ntali muganda dina obuwangwa bwange ndi muganda wow bantu bakatonda baza bashirene nenabirene basabo ne banyabo bajja kukubuza ngentane kunyiga magombe ani yakulera ekigambo mwachiulira ekigambo mwachiulira katonda azala Tazare natakula chi? Yesu mwana wa katonda. Lava. Katonda waka iti Tazare natakula chi? Kakatete Yesu wabiratu mwana wa katonda. Nia mzare ya jana katoko. Nalye mmele. Katonda zara. Katonda moyo mwerele taina chi? Taina mubiri. Taina mubiri. Ani yadalavyo mubiri kwa jembe. Teguliyo. Ani yadalavyo mubiri kwa musimu. Tewali. Ani yadalavyo mubiri kwa musamu. Tewali. Abo beba malaika bakula no mutoza bafe bacha yogera. Abo kula no. Kumila mukama mugare zamani. Abafe. Baku wata salamu musumba ngarinye nyonyi. Ngagendo kutunde biriro no kuteka kenda kano. Nebamu kwata kutakena muijiputi. Abafe bakwata salamu musumba ngakenda mu America naga embuyaka neja enyonyi nebulo kugwa nebasula batali batagenda kubanga yapendo gaganda waifu budagali akobye nti be tari kutunda biyiriro amasanyalaze gakola ajaina katondo mulamu ajaina katondo mulamu kubira mukana mugaya mulamu bantu bakatonda bweza Hei, ebigambebio, ama soka babadeba vietanga. Kumanga bibibadebio kugera kolo alero. Sima guli? Guli. Sama yonza tuinaja tugendo kola. Tuinaja tugendo kola. Kumanga bebo na nyizo moyo. Omubili gufuse chintu. Omuyinza wawe diza. Jaja chisani de. Sama kwaya muimibibi. Fenatu imiratu imbaru imbaru. Nebo na nyizo moyo. Omubili gufuse chintu. Omuyinza wawe diza. Jaja chisani de. Nebola nyuzaje tusoka tulioke tugende wali Sebo DJ tuwe Mbade nsaba Sebo DJ Oruyimba luno nebola nyuzo moyo O lugenda kusitula minister wafo wachaba zinga wavu soga atusi Minister mkutuka atazene tu erivude mgovernmenti Kati minister wanaba ayogera mujakulaba kasoka ulile kaimba kanofetu na musanga wabasamize ngati tutera kufa tufira kuchikumi ka ulile kaimba kano DJ tuwe minister mgovernmenti ya government ene ya president yenaremo ya president Museveni ene ya fe na yama ngati minister mchaba zinga wabu soga ero manya tipafe sama saja kabaka ya mfuja kedusu na agenda na akulane president Museveni president Museveni ye wakubaho kubanga ya tukiza basamiza tukoleji tusamire erofe tuchamu kumire chote raja kumere na hudala etuwebo nanyi tugende Bige, worude, webo na njiza. Kamulio, abaso kamulio, kitale ino chala taife, nabamba budagali. Nze ame inakangeni, nze Moses Kizike. Ndimu chise, mwini luchi kolo iwanga,
ngachi chira Bukavula County North Bukavuli District lokusima kwa Katonda nze minister office ya prime minister okubenzi yakunanzwa kusonga de karamoja ndide lano ngatumibwa mukama wange mukwano gwa imwino gwemwende ino yabayikizo okola buli kyemwenda kasamu banga tuli kugenda mateka oichiti kwa kisenge deyo erikaguta Museveni aba unyeka nwaka mukwano gwa okufwa ga mwenda meza busoka yona yona erikungubaka olumusada Katonda gwayafuwa ku obwivuka nangala okumala emyaka egye 10 n'ekumi n'esatu akoze ebyamadodo bingi mu kyalo muno akoze ebyamagero bingi mu nsi muno nenda okukakasa nti nga gavumenti tuli basiimu kubanga Katonda yamuwa obuseere ebibeera byona ng'agereza ensi ye mu ngeri y'endawulo pulezidenti musiimu kubanga we twalidde ensonga ey'okuzimba edaamu y'amasanalaze wairegali ebyobuwanga kamwala ekisera kyatuuka badagali yakoba ati muzimbe amasanalaze ensi ekulaakulane era amasanalaze tuli gasunda ag'ebudagali so lata ifwe pulezidenti nze ndi kwogera bibaako byokoba era muliba mulibe kutabikambo mukaliwa lata ife pulezidenti ano leero alala nimwe olw'okuwumbula kwa lata ife ono antwise obubaka bwa bukaire 10 mubaleetere mubayambe okuteekateeka olumbeera bankobi embugemye minisa wa kalija owa Busoga Kingdom na namana bwebunajja ku bantu abatuufu aye nga Busoga Kingdom yomwena n'abakulembezi ba Kalicha mwena mwena aba Busoga busasiibwa wa lwakira ekigwirewo era obubaka bwobu n'obutuusiisa nga kabona bwansabye ndakutyama mpuliriza akemba akemba bwekanaamala okuba nzezeena ndakulya yenja kitalo ino ekyalataife afunke oise ito kyabazinga dadyope bwamikyobwokuna mwebalenge mwezegeyo banaye muwaminisita engalo muwaminisita engalo batutumiranga oyo tata minisita batumanga gwe webalenye wekitibwa pulezidenti mutulabire tujja kkuma ebyoto tumuwa akalulu akazindalo nkaziza owekitibwa agenda kawulira akawulira atagende tulabe ebiddako mukama katonda ali waggulu ennyo bwatuumuka gwe tussa olw'omwana w'omutiibwa mukasa omubiri kufuuse kintu obuyinza bw'obwempisa janja kisaanidde kwebonanyisa omwoyo omubiri kufuuse kintu
weyimirire urutembe kokulide ngoweleze ebbanga lyonna ayi jjajja tonda otukomezangawo omwoyo tutule mufo okuwabula n'okulungamiza ensonga weebonanyisa omwoyo kukosa kintu obuyitabo Weebonanyisa omwoyo omubiri kukosa kintu obuyinzaabo bwendisa jjajja kisaanidde kyekiseera okutwala omwoyo gw'omuweereza wo ogunamulonde y'obulamuzi Tuwasana wengalawo abana bemba abaganda bemba bulungi tibayemba bulungi aha jjajja bamusibu de mukama katonda wabajjajja bamulabuze kisa abasebo ne banyabo bajjajja babana mwenna tweyanziza obaka bafo okuva mu gavumenti ya wakati tweyanziza obwakyabazinga ba Busoga tweyanziza dada waife kyabazinga afunvuwe abaganda mbitegedde saabasajja kabaka wakala abasaba ne kwatikirako Busoga eno saba katonda wabajjajjaabo akukuume omulimu we gukoze bulungi jjajja akwongere omukisa okuumira ddala Busoga abasoga bonna bwe bafa otubikira mangu ne tugenda ne tusaba genda okwateko kabona mutyaba saabakkiriza mu ngalo genda njagala okwanjula kabona atwala masaka lakai kyotera n'ebyantonde kabona masiko kaiki njagala osituke ogenda okwateko saabakkiriza mu ngalo kubanga abamu temumumanyi olw'ebyo bibadde bibaawo njagala mutambule njagala okwanjula kabona walyantonde kabona walyantonde genda okwateko saabakkiriza mu ngalo akulabe kyenzikiriza yegyekoma oyo ye kabona atwala kyotera lakai n'eryantonde kati atoye kabona walyantonde omutongole wuyajja kabona walyantonde yewaawo sebo oyo ddamula olamule Busoga kabona walyantonde njagala okwanjulira omukungu atwala litaje esinzizo lyenzikiriza y'obuwangwa n'ennono situka kabona mbako kati basalongo genda erisaabakkiriza omukwateko mu ngalo akumanye nze ndi mbigere tewakungubaze kale aha oyo yatwala litaje yatwala ebyensinza munzikiriza y'obuwangwa n'ennono kabona mbako kati basalongo atula wali wakiso njagala okwanjulira kabona wa Kampala district kabona wa Kampala district seliazi genda okwata kusaabakkiriza mu ngalo omanyi mulwawo okumulaba aha genda okwata kusaabakkiriza mu ngalo akulaba oyo yatwala Kampala district kabona seliazi kigundu njagala okwanjulira kabona wa Luwero district kabona wa Luwero kibombo njagala osituke ogenda otwale okwateko mu ngalo nga ne kabona wa Nakaseke bw'osituka oyo yatwala Kampala sebo saabakkiriza seriazi ate oyo yatwala Luwero district njagala okwanjulira kabona wa Nakaseke sewamala situka kabona sewamala ogende okwateko saabakkiriza mu ngalo mbasaba bakabona musituke mangu tukikole kibe nga kigwa sebo saabakkiriza njagala okwanjulira kabona wa Buyikwe yakamala okusoma n'okutikkirwa diguri wewaawo
ya kamala kusoma na kutikiro ndiguri oyo ya tuwala mwipe disukiti mwudisukiti mwotula njagala kwa njulino luchiko lwa mwipe kuliko mwuwa magezi jaja situka jaja situko genomu muzeko omukwateko mungalo ah bana itimuru ayo makabona itimuru ayo kumanga banji sabo oyo ya tuwala ekombolo la mwomba ya ndakabona kato chen kutumie chobokola aha oyo ye kabona kato muhanga senkandwa avira dara omuweleza ukabito oyo mwema bisa nyane kabito aha aha mufeyo wana masaka abobo nama vira dara wakabito abo jivafa wenjogera wetu moja pategera era musinzizo kabito mwea sinziza angabo mwema sinziza anjakala mufeyo makabona mufeyo mufireyo dala sama tata kasa janja sama kilizo yeye yatuza ate yatuza na muweleza urubanga atuza na muweleza urubanga oye yeye yatuza miza ero yeye yamulera kubisambi bie janja muonge njogerere obande tomu manya vude mukoma nsimbi jafa bonda wazo kukabila janja mujagari janja mujagari wachitibwa aje wawo kabona chigo sina yanjula kabona kabona waswa kabona waswa wa mkono district gena kwata kusaba kiriza mungalo gena kwata kusaba kiriza mungalo saba yonza wenzi kiza uwanga neno no situka ogena kwata kusaba kiriza mungalo hey, oyo ya kulina kwa ya zona ezenzi kiriza uwanga neno no uyo saa chikundu masenja waka sana yonza unama kwate kwa mungano uwejiti wa sana kilizo mungano mwana kema murute nga mamu misinga kakati mwe koche mutengere za dala saha kare mno basimu ni manjamu baka mwana ni manabona mbeo ngero kume waza mwe wale kuja kukawa jajani kuja gani kama na chini ni bashiri tuwa nana kubuza kujaja Ikantuse okusasira kwange ere kwanga olokufiwa bambi omulungi ujakali omwanyo wekisa akumyo wangwa may the Lord bless my soul all of that day Umula, ujagani umula Mukama kuwe, echi umule jemiembe Weraba, nyamamba weraba Otusose kugenda, vende yoye kuo Tunda, tusana tumujukirenga Kumiaka jengali ya fuke chogu la mbozi Inoti budene netukunye Na yenga wagenze katusavalda la mule Umula, ujagari umula Mukala kuwe Echi umule jemi umbe Weraba Namama weraba Otu sose kukenda Kwenye yunye kubo Zoyo katonda wo E aso wato muangaza Na wezeni akejo Echikumine susuwa Na mukumila Mubuangwa wena tachuka Wagende mu madini amalala Tunusubi kwa nyo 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 Janja wafe Weba Mula
ebi gambo bi wakoze sa mubula mungwe wale uchasa wala miramu wala ono senga kulanda mama wamugamba patelezi njunya basawo boiba omote owinza nobu unanyiziwa yonda wabimu kwa sana ekirala wagamba joere werene mizira mochitiwe chenzikiriza eyo wangwa eyo jewalonda onwamanya leogonda wamba uwerekewe ninyiba ngira saba tabona onna wakule mbede umuna Warusi, Nayamolese, Togama Tate, Munanga Samurava, or Yamurava Savage in Nasiruno, or Yama is a cool in Okusinga Kori, Zenama, Wadi Moravi Kepala, Mama Kamari is there, somebody is a white. Thank you.
atukuzibwa era n'omuzimu gwe guweebwe amaanyi n'obuyinza okudda amangu mu kitiibwa buweereze kyetwoleka n'ezzadde ly'omutonzi mu nsi n'abalya mmere. Abantu abakoze emikolo gino beebo ababadde balondeddwa era ne batukuzibwa okusaanira okukola omukolo guno gukolebwa ku muntu omukulu era oyo aweereza Katonda n'emisambwa mu ngeri y'enjawulo. Okwebaza mbanjulira ate era nga neebaza Pulezidenti w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Senga Kulannama n'abakoza Nakayima Jumba Luhowa Aligaweesa olw'okukola ennyo mu kaweefube yenna ow'okujjanjaba jajjaffe nga atawanyizibwa obulwadde ate era takomye ku ekyo ataddemu ensimbi nnyingi ddala okutwala emikolo gino gyonna mu maaso okumala ebbanga lya nnaku munaana nabona weebale nnyo weebalire ddala. Twebaza Ssaabatinzi Profesa Wangola Ndawula olw'obeera kayungirizi w'ebiwayi eby'enjawulo okuviira ddala ku lusozi wa Lusinsi fenna okusobola okukwatagana obulungi okuwerekera jajjaffe mu kitiibwa ekimugwanidde. Ssebo weebale nnyo weebalire ddala. Twebaza Ssaabayima Kabona Mugalula ne maama n'abayima Namirembe abakulembeddemu ekintu ky'abalutansozi wonna mu ggwanga abakulembeddemu emikolo gy'okusabira omugenzi mu kitundu ky'abaluutansozi okuviira ddala ku lusozi olutukuvu ewalusi nsi mu Bulemeezi. Bakulu mwebale nnyo byonna. Twebaza abakabona mwenna nga mukulembeddwamu Kabona Mbago Katibba akulira ebyokusinza olw'okuteekateeka okusinza mu ngeri eweesa. Olw'okuteekateeka mu ngeri eweesa omutonzi ekitiibwa era n'okuwaayo obudde bwammwe n'ensimbi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakulu mwebale nnyo. Twebaza jajjaffe Kinagoyidi ne jajjaffe Mudungu Kisegese